Weekend okoti enkulu mu Kampala yejereza abasiraamu bonna 14 mu musango gw'okutta abakulembeze b'abasiraamu omuli Sheikh Hassan Ibrahim Kiria ne Mustafa Bahiga ssaako abasiraamu abalala abali eyo 8. Kyokka kkooti yasingisa Sheikh Kamoga n'abalala 5 omusango gw'obutujju. Olwaleero omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Nsereko Mutumba avuddeyo n'ategeeza nti eby'okugamba nti abasiraamu be babadde betta kkooti erabika yabisazizzaamu kati ng'ayagala ebitongole ebikuumaddembe byogere ani atta abasiraamu. Oba bano be mwali musuubira nti be batta abasiraamu si be bali batta era kkooti ne zisalawo butereevu kati tubuuza ani atta abasiraamu. N'olwekyo ku lwange olumu nasanyuseemu okuba nti abasinga obungi babadde tuyita makubo nti abasiraamu mwemazeewo. Kati eggwanga litegedde nti abasiraamu si be batta ki basiraamu bannaabwe. Kati omupiira guzze mu kisaawe kya basecurity okutulaga baani abatta abasiraamu. Mutumba agamba nti kati mu kiseera kino abasiraamu abasingisiddwa emisango bakyasobola okujulira bwe baba sibamativu n'ebyavudde mu kkooti. N'abo abali mu makomera amalala kubanga waliwo amakomera Kigo, Kirinnya, abasiraamu bajjudde makomera gonna nabo baleetebwa mu kkooti tulabe. Kubanga bw'ofiirwa omuntu wungu omulabyeko kisinga yazaawa kubanga obeera mu ssuubi. Mu ngeri emu olwaleero akulira Sharia ku Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Yahya Ibrahim Kakungulu alangiridde olunaku lwa Idi Aduha ey'okusala ebisolo lwe n'ebeerayo. Arafa olunaku olukulu ennyo lujja kubaawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ogw'omunaana omwaka guno bwe lunaaba olunaku olw'omwenda omwezi ogwa Dhulhijja. Ekyo kiba kitegeeza nti Idi tujja kugisaala nkeera nga lumu olunaku lujja kuba olwokutaano Friday. Onagamba nti swala ya Idi ejja kukulemberwamu Mufti Ramadhan Mubajje ku ssaawa 3 ez'okumakya wabula asabye abasiraamu okuwaayo ebyo ebinaabaweesa empeera. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.